abatuuze b'okukyalo ne bakatuma mu ggombolola ye Butuntumula mu disitulikiti y'e Luweero bakakkanye ku musajja ategeera ekisenga Kato James omutuuze mu zooni ya Kalango miti mu tawuni kansu y'e Luweero ne bamutematema oluvannyuma lw'okumusanga n'entenzi be nga zitegeera ekisenga zasula majombe. Abatuuze be tusanzeewo batubuulidde nti embeera eno baagyeta mwadda kubanga ababbi babadde banyaga ebintu byabwe emisana n'ekiro. Ababbi be batubonyaabonya. Taata w'abaana bange baamutta ng'alina pikipiki ne bamuziika. Kati olwaleero nina obusungu ne bampa omugonzi nsobola okumumaliriza. Nze sina kye ngamba nti oba kibi oba kirungi naye kimugwana ekyo. Ssentebe w'ekyalo kino Ssaalongo Wasswa Amos akakasizza ng'agambibwa okubeera omubbi wabadde omutuuze we era n'avumirira ekikolo eky'okutta. Muntu ono bade chakwaya mateka mungalu naye abantu bade benyitwa kubanga ente tezakabula omulundi gumu abantu banyivu kububbi. Omukubanyagiddwa akente zino Musa Kato owessaka busolo agambye nti kyannaku nnyo okulaba nga polisi teyina kyekozeewo okulwanyisa obubbi buno. Ababbi lunaku babba naye nga tewaliyo wasobola kuleeta buyambi nti oba batuyambi. Polisi esaza amagezi neyingira mu nju okulaba obanga eriyo omuntu yenna kyokka tewali gwefunye wabula era mu maka gano wazuuliddwayo ekifo ekyakuusiira abatuuze kye balumiriza nti bulijjo ente ezibbirwa awo we ziwummulizibwa okutuusa lw'ezongerwayo okutundibwa mbitundu ebirala. Kirungi kabalabireko babbi bannembwa abantu banyiivu okulunda ebyabwe bo basale kukwala bikozi ekiriwedde. Waliwo n'embuzi ezisangiddwa mu maka gano nazo nga zigattiddwa ku nte nga kirowoozebwa nti nazo zabbibwa bubbibwa. Wabula poliisi esanze akaseera akazibu okumatiza abatuuze nti mu nju teri muntu yenna abadde yeekweseemu.